ensonga za full figure banange songe do kuli nyenkanda ko nenga sina zigenda ko mbajukiza bana fa lifestyle media bakwate mikono jonna jomanyi embaga kwanjula piki byonna tutukirire enaba zisi muziberako ku screen za face zenjawo linking up nafe okonnecting ne lifestyle lifestyle media it's our the company tutwala fenda Ugandan lifestyle metugwa mu lifestyle media so jangu tukwatire mikono jo burungi dala ngabo chulira jonna jolino bazino smart surprise mukolera abantu bamwe connecting nafe cameraman Edgar Wycliffe salia bwali na basigadde bajja kukolera omukolo nga bokwetaze ensonga za full figure zongedde okubeera enzibu full figure ono nakangubi yazaala omwana gwe bayita Museveni Karius najaye era ne batugamba nti omwana oyo bawe doctor tata w'omwana doctor mulamba kitegeeza ba full figure doctor naye ebikubisinga okubeera ebizibu ennyo byo bino wammanga nti after some period of time wavaayo omulenzi gwe bayita Simpoke Simpoke no namanyako nti muyimbi era muyimbi Simpoke avaayo agamba nti tata w'omwana full figure twaloza nti asaga n'agenda paka wa minister onakula no minister nakiwala kiyinja isiza order akubide okufull figure akasimu namugamba ngenda kuzomezi 18 bwezibanga lero ziri 11 ku lwokubiri kale twaki twali tugenda mu lwakusatu naye ku lwokubiri 18 ziyinza okubeerawo nga ku week ejja mu makati yao tusuubira okulaba ku full figure maaso ga minister nakiwala kiyinji ataputa nnyonnyole ebyadde bituufu ku mwana ono omukulu Simpoke yabeerewo ayongera okutanya ensonga zino zitegeeza ki byayogera ku bibiro yalumiriza full figure agamba nti omwana wuwe era full figure amugamba nti nafuna olubuto lwo naye saagala nsi ekimanye nti nina olubuto lwo kubanga oli musajja mwavu okusinziira ku Simpoke byannyonnyola bwe kitobwe kiri katubiyinze neza ennyogero bategeeza n'okubakubiriza bwe biba kazannyo ka nvubuka ono mumukube ekibooko zonna ezeetagisa bwe biba bituufu justice agifune ne bwe banga si bituufu nga kunonera bantu mannya gaabwe akolebweko ng'etteeka bwe liragira ensonga zonna okuba nga zigonjoolwa nga 18 tusuubira okulaba ku full figure yagambye kimu n'alaalika minisita n'amugamba njagala otereza eddiiro nga ddene kubanga nja kumaliriza omwana we mu pyepi saagala kummanyira n'ebisigadde ye full figure tujja kubironoola wiiki ejja kunaku olwo nga 18 tujja kumanya ennaku z'omwezi entuufu 18 tujja kuwala kumeka lwakubiri in fact lwaki neekuulya tujja kubironoola tulabe biki ebinaavaayo na biki ebinaava ewa minisita binaava bitya full figure si yasoose bangi babaddeyo badala baserebu wano omuli walukagga bajjositedde batwaliddwayo fresh kid n'abasigadde minisita abadde nga jahanolinga ensonga zaabwe ye minisita akola ku nsonga z'abaana n'abavubuka so ebintu ng'ebyo weeganye gundi bigwawo mu ministry ye era bonna abeera olwedde okuba nga bahanolinga kale tubirinze byonna ebyo nze wasomanero